Uganda Byogere. Buterevu, oliku mkutu wa Uganda Byogere, yonaje sinzi ukwatenga, otulaba, otugoberera, webale nyewe bali didala, kubirizo subscribinga, okulikingo, commentinga, nukwatengo obunyisa enjiri ya Uganda Byogere. Tugamba Uganda Byogere tulinawe mubuli mbera yonna enaku, eyenaku, eyesanyu, neyo kujaguza fena tuja kwatu kwatagana fena, mumbera buwetio. Nze kakala mdi ansa, ampudiliza sakona angoberera. Zikiriza oruwa lero, tukwate koko kumsonga, evoli yao, kusaidi yonna, yandibako okunakuwala ate yandibamu kuyoza yozo omuntu omwobo omulala kusaidi eyo kunakuwala egenda kubera ngegenda omukulu amanyiddwa nga Mosh MC Mosh musajja ono abaddewo kebbanga ngaakwasaganya ensonga twasooka singa mumanyira nnyo mu byokuyimba then olanso okwate nga jjamu mu kubeera nga aweereza ku mpewo eza radio sako ne TV radio agimazeeko emyaka 8 TV agimazeeko emyaka 4 ngaageza kwate nga akwasaganya ebintu bino. Tabadde muntu mubi nnyo mu ngeri emu oba endala mu kuweereza era abadde ne following ya manyi nnyo abantu badde ba appreciatinga byakola omuntu yava mu mukubo omubali bantu bangi nnyo abageza kubate nga bayimba ne badda ku radio ba ku TV ne bibalema tunuli aba station mayanja bali mu buke denga ya katandika simaye kivulu bali bakiita show show cheye ayabiranga yo mu bivulu eyo eye bivulu yagenda mushiri matovu ne muyimbi ya Ghana audumulasi yaliko ko presenter kubuke de eranga awereza kadonka mune ne bigana bandi baze nga babadde bayimbi nene bageza kukwate ngobo lya tebitambula bulungi but Mosh ageza kukwate nga atamuze kintu che 8 years nga ageza kukwate nga akwasaganya radio ku Galaxy FM sako ne neku yasokera ku Aban yasokera ku Aban TV I think show bali bajita tropical wimbanga sera bidde yageza kukwate nga akwasaganya den naso kukwate nga ja ku najja ku Spark TV natandika neba na ebintu bino bizibu nyo share Spark TV yo Mosh yali akola sebo batu yitawa neno mutugenda tukole screen test ne batu kubisa ebifananyi ne bech fana yali empale yange juke yali yakachi ne empale ya ne sati ya black ne tie ngangeze kusaba mulimu omwe amita samu setumbo baya laga we yatukwesanga zi proposals ku NTV ngabajiita bali bajiita NTV2 oyali NTV2 ibisere byonge cyari kusigino testi yabaga mujye mulono mulimu nabira mukwana gwange yanga manti sawa yakufuna mulimu nibanga akatigogenda kola chi nimbaga anti nze akulanchi ndi muka neyokola nemola nibanga matugenda kukubira simu tugenda gukuwa Paita weeks bidi ni daba moshinga alikushe yunga ajikola. Cheza sima cheza.com. Abaddewe miyake, abaddewe chintu wachikuwa saganya. Then, officially, abudde yoku mkutuko kwa Facebook. Na gamba nti alikulide. Chintu wachitadi. Tagina kuwa tengo voli yao ya continuing. Newa kupada kwa sisa bigambo binji nyo. Ere bigambo binene. Yoso kuwa te ogera kumkutuko kwa Facebook. No bidaba. Ebigambe byakozesezza ibaddo boli yao ngati yabaddena n'obutakkaanya mu ngeri omwobe endala ndoza ku both companies kuba zonna ziri different ya Galaxy ne Spark bintu bya management za njawulo naye yasodde okwate ngoboli yao akita n'akivaako wabadde webadde bitambuzibwawo yibula yasooka yali agenda sooka kukola show bali bagiyita Morning Express kusanyuka bali bagenda mu Morning Express kusanyuka TV sawa zinondoza Brian wako sako ne case bi bajikola yali agendo soko jukola sema mkulu oyo baba aliba muwameka ne yedumula na soka bagaze njagala mmeka naga shetani ko mutani siyazizachi na soka dako katevi then abaddenga abalabalo obuntu wawo mpola but mauli ageza kupatenga gatu kawano MC Ibrahim ko kubanga agendo kudira omukulu ya manyidwa nga Mosh mubigere ku ashoje babita kone yali mu rwamiti jagino kwatenga kwasaganya sa angobedia sako na mpuliriza yibula si wakati kugameta yibula mwagaliza kubanga naye atobye ngo musajja atugezeza ko kwatenga atuba mungeri omobe ndala era akasima ko kengendo kuteka ka kegendo kwatenga uli atubade tuwayawa yamu ko mugeza ko kwatenga bimusikam Chichi tusanyuke tujaguze otuse mchintu Ibula nageza kubatenga deno daily officially na tugamba Chicha azigagala kubatengo boli awa tugamba echari wo na kwentono tono kweke mabega Ibula yali agenzeko kumukutugo kwa Facebook Ateka yu bakanga tulaganga waliwe chikutuse iradiwe baluse amangu dala
oboli yao tusubira nti ya ndivange enu jiyari ategeza ni wangu wa denga ebiyo na vyo tusodo kwata atupi kwata kwanzikiriza soke kwa msaulo kwatenga kwa ku MC Ibula soke kwatenga omuuli lako madenge dane no ku Facebook page kuyoza yoza msajia wanga msajia wanga tambuli la chutuwa wali mwosha wenye semisi ndi jitagambi tali chidia kaka yes sir yes sir abatu I want to go to the house. Wala kwa soe kwa muyuji? Haa, kwa berinya ya fegwe. Kaenga, njaka lokuwa lomisaguno okutumi la kumuami Collins Mutambo. Njaka lokutumi la kumuami Mandevu. Omulangira Simon Peter Ndaula, aka Simon Omulangira Ndaula. Naenga abantu ba Simba bonna batuuliriza mbagamba nti akadde konna enteekateeka buli kimu kyawe edda. Yes sir. Ngenda kupanga ntandika okukola ku Simba. Sebo nze just tani oyogedde ekigambo S nengamba omusajja akire S nje mbadde njagala. Nja kutandika okuweereza ku radio Simba okuva ku makya saawa 12 mpaka saawa 4. Sebo ate olwokuta Olokutano akawungezi tukulabe ku spaka. Olokutano nja kuberanga mu programu emanyiddwanga mulengera ku Radio Simba. Tebanga yeye bi program byesola bera wafi. Nena. Nena we njagala obere ombulira amazima. Kuna inange ndo bali mukunkubira bali mbuza. Naye ndi eno Masaka. Si bitegeera. Aya kaongezo da. Luli wagea noteka ekifala nyingo gamba dirus dir wapa chiwadi kotia. Ina wachi wayogero luzungu lwali lunja awo. Deal done and sealed. Ya awo bas. Wali obugambo busatu nayo abategeza kinene. Tewana bayita ya the weeks ne week okuwera. Nti oli moshi. Mwashi agenze kumukutugwa kwa Facebook na asibula radio na TV. What do you Postage nateka yali ya mtala wange. Ogena kuanjula. Tu hapo na jia sivi na sivo wedding. Wagenda wagundi. Wajisika. Nyevi na sivi ya mauli je. Sinimi ya muna hawe. Uja kutini kevi ya vinyo vyevyo. Nega soko. Wantama. Nenga byali twali tukenze wa registra wo emabega wa sikista we wa registra. Bali ku URSB. Byali bya just bya bufumbwe. Ogenda bweru. Ampasa. Wawa nusiwe bweru. Anti kati abantu baloza bogenda yo mukazi yabakuwasiza. Akera bemba geri sanida. Omchala wawa no bambi. Gwetumanyi nafe gwetumanyi obulungi. Ensi yonna gwemanyi si mwe mweka. Nadafa abasinga kuba fa batero bera na yemoni. Omumanyi baliza womumanyi. Dinya lye yagala nzire mungambe bantu. Okay. Ibula wabanga wakugenda ku show abali nokubate nga agenda ko lero tulinda okubate nga tutegeera kiki agenda okubate nga akolera abantu badengeza okubate nga ndaba ku mukutu gwa kasuku nga ayoza Ibula nga mugamba nti sawo yenna atula mu kintu era nga wamulangira nti Moshi aleke Dani omukyala amanyiddwa nga Mamafuswa na Tete. So sawa yonna Ibula agenda mu kintu so twagala omuyozayoza Ibula wafe. Wabachi tudem amumuwagire asoku pate chindunga chikuwa saganya wainu kwa tenga chikuwa saganya zaka kram de asa ata kumina pera kumkumile subscribe to Uganda Byogere tuli nawe.